Kyalo, omukozi wa ku radio afudde, Farida Nakazibwe akiguddeko, Derek ne Muna babatabukidde, Pastor Bujingo azemu natabukira Teddy Bujingo, songa te mu katundu akasembayo tukuletedde engeri wa Kadama gye balugamu bakama baabwe. Kalago n'agasingawo gw'oba olindirira mu bujjuvu. Ansubire nti muli bulungi mikwano gyange yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mujje waleke egyo gyonna gye mutuusisaako engalo ng'ate n'ogw'okumpuliriza nagwo mwagufuula mulimu. Siima nnyo nsiimira ddala Katonda bansasuliremu ekisinga obulungi bambi mu budde bwammwe bwe mumala waneeno nga mumpuliriza. Kye mbamanya nti kye mukola bambi I don't take it for granted mu butuufu kyamanyi nnyo nnyini ddala. Gwa mpuliriza omulundi gw'ogusooka wanofunirawo updates zonna mawulire ag'enjawulo agagenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda kwa celebrities bo bonna aba wano ssaako ate n'abo abali wabweru w'eggwanga. No Rachel inakusaba bambi subscribe ngateka kaka de tojja kwejusa kubanga tena kwezimu of course tubirano ngatukubaganya ebirozo ku nsongezimu obinda ne toa ku magezi obuli awaga sobulo tuyamba okutongera yo mu bulamu nga we butambula mukwano gwange omwereza oyenzo mu mbeja Aisha Nasolo heranga butere bwina kuba ntandikira watena gande se olunako olwalero heranga ngenda tandika no kwagaliza omuyimbi wa Foyo Rema na Makula sakate no mwami we Dr. Hamza ye second anniversary ate munange enonje etuna jukiranga baneno batandika obufumbo bwabwe buno bangi bayogera tajja kumalayo na mwaka wabulanga kati wetogerera bambi ebbanga litambulidde ddala era we batyo bakubyewo neza de baby girl era nga amanyage ye aliya so bambi tubagaliza anniversary ennungi era tusaba bambi Katonda agene maaso n'okweyongera okubeerera ddala mu bufumbo bwamwe mwebatimi it will end in tears muswadde kuba bana abaana obufumbo bwabwe mbutufu kye balimu bakitegeerera ddala pozi nga ateera ngenda kwagaliza omimbi wa Fono Kemisera birthday ennungi tukwagaliza birthday ennungi yonna joli omimbi wa fe Kemisera Fernando zoyo tumumanyi bulungi nnyo bulungi ddala we na mukwano gwange akuziza leero amazaalibwa go baga mama wo baga tata oba senga oba kujja oba mwana wo oba mwami wo mukyala wo bambi mwagaliza amazaalibwa malungi ateera agesanyu saba Katonda bongere obuwangaza ateera nsaba bambi asobole okubeera nga w'emikisa emirimu gy'emikono gyabwe ebyo nga mbitadde ku bbali amawulire mu butuufu gannaku nnyo nnyini ddala ag'okubeera nga bambi waliwo omukozi wa radio era ng'ono amannya ge eyategerekeseko nga Sentamu Lawrence ono abadde akola ku Point FM era nga bwatyo bambi aweereza ate bya mizannyo baze twandiyise Sports News ono bwatyo bambi agudde kabenje era we katyo ne kamujja mu bulamu bw'ensi eno wabula nga tusaba bambi omwoyo gwe Katonda gw'omuze mirembe era bambi bwatyo agulamuze kisa agumye emitima bako abenganda sakati n'ab'emikwano fenali ekkubo ekitwawula mukwano gwange kusookayo munne wabula ng'ate naffe essaawa yonna tuba bakugubira wabula bambi Katonda etusaba amusonyiwe ebyo byonna ebyamusobako nawe naafiiriddwa bamisaba Katonda abagumye emitima n'emyoyo gy'abagenzi agy'omuze mirembe ateera bambi agiramuze kisa. Songa tebyo mukwano gwange tubitadde ku bbali heyate ye mwana muwala Muna sakate ne munne Derek bo bano bakiguddeko oluvannyuma lw'okubeera nga bwe batyo bambi basazeewo bagendeko ate ewaabwe w'omugenzi e radio ye yali omuyembi bambi ate bakyayireko ku nnyina sakate n'okugenda ku malalo g'omukulu oyo radio omugenzi bambi bagende maaso n'okubeera ng'ate bamusabirako ewabula ate ba social media inroads nga bo etiwamanyi nti bombuli kimu banoonyawo wali ensobi era ne batandikira oku ne bakomerera munango olwavuddeyo era bo ne batandikirawo ne batandika okwegamba vidiyo zabadde nnyingi nnyo nga zitambula nga zoogerera ababiri bano wabula nga kye babadde basimbyeko ennyesira y'engeri ate Muna gye yabadde ayambaddemu ng'agenze ate ewaabwe w'omugenzi oyo radio ne batandika okugamba oyambala otya bw'otyo oyambala otya bw'oti abamu no tebaakomyawo essira balitadde ne ku bintu bye baatutte mbu ate kitiko mwandikoze w'emuti ne w'emuti kale bannange nga wemumanyi abantu bo bannange tebasiima w'okola kino ate wandikoze we bati wokola bw'oti nti ate wandikoze bati kale bba abantu mubutuufu ng'oyagala okugenda mu maaso mukwano gwange gwampuliriza ebiseera ebisinga ngenda kusaba ziba amatu kubanga bba abantu tojja kukola kibasanyusa n'omulundi n'ogumu wokola kino wandikoze kino wokola kino wandikoze kino bba abantu we batyo munnange baliwo okunoonya nsobi mu buli kimu ky'okola genda n'abo abato n'abakuwagira bano abali so negative abaliwo okwogerera buli ky'okoze ina very negative we tobawa budde kubanga bagenda kumalamu amaanyi bakulemese n'okubaako ky'okola ensi yo ekyo
tuina just kuiga kubera wona bantu bikeryo bo abali wo kulengera ensobi mu buli kyokoze otherwise wo fenyo ku bantu nchyo na yogedde cho na yogedde chi toina cho jakola ate chikutwale mu maso songa sebyo tubivuddeko ye pastor Bujenga kyagendera ddala maso nokomerera one yali mukyala we obera nakati akyali mukyala we kubanga tebanakola divorce omukyala oyo Teddy Naluswa akyagendera ddala maso nokubira nga akyamukalakate era kansoke nkulekereko ka video ke kano omwewulireko then ateno oluvanyuma tugende mu maso tofanga yo ku bantu kyebogera ngosazeewo nze Bujingo I live by principles bwemba nkwagala mba nkwagala bwemba nkukyaye teri amatiza kubane tewali amatiza kwagala tononyanga muntu yenna ajja matize nkwagale mba mazo okulabanga twali mu direction gye ngendamu nyina gyendaga na furuma bwomu mu lutola mmange neri gye ndigukira ndigukayo bwogu wano wakati bwoba tontegeera ndeka oba tondeka nze nkulese okitegere kyeŋŋamba nga omuwulidde atya mukwano gwange ye akyagendera ddala maaso nti nze bannanga omuntu wembankukyaye embankukyaye wembankutadde nze embankutadde totawana kufuna bantu balala ti ate bajja bammatize nziremu nkwagale kale kwegamba yakuddira mu luyimba kyaluwoomi atya munange ne lubale w'omulamu bw'atyo tasamirirwa kavidiyo kabadde kawanvu nnyo nnyini ddala wabula nga ke ku kapati kensobodde okubeera ngaaty nkutuusaako kuba nkimanyi toyina budde ate munange ne data naye toyina mungi nnyo aliawo wabula okubeera ng'ompuliriza essaawa eno just ye mukwano gw'olina ate eri kyane eno era nga sijjako wakubeera ng'ate nkwebaza so munange byebyo ate ye pasita Bujingo byakyagenda mu maaso n'okubeera ng'ayogera kinajjukirwa nti baagala kubeera ng'ate beewasa nono omukyala Susan Makula era bagendera ddala mu maaso n'okubeera ng'ate basaba divorce okuva eri Teddy Naluswa wabula omukyala oyo ye n'agaana divorce n'agamba nedda nze sigenda kukola divorce okyali mwami wange Katonda yagamba nti teri muntu ayina kwawula ekyo kyagenze mu maaso nakulabika nti ate akola ki agatta so ye yabigana n'akomba kwerima n'agamba nedda sigenda sobola kubeera ng'ate nkola divorce so bambi omukulu pasita Bujingo byo yate byabadde agenda mu maaso n'okubeera ng'ate ayogerako nti nze omuntu we mbankutadde ne wookola otya mbankukyaye naye nga byonna byonna gye birina gwera Katonda ate mukwano gwange yasinga okubeera nga amanya so nga ate ye Farida Nakazibwe mukazi wattu onaweereza wali eri programu masuze mukyala kiguddeko olunaku lweggulo munange ate oluvannyuma lw'okukola vidiyo emu nga teyeekubye makeup abaana ne bagenda mu maaso n'okubeera ng'ate batambuza ebifaananyi nga babisazeemu mu vidiyo ne bagamba bannange abakyala waaki mutulimba abakyala waaki mutubuzaabuza kale kwegamba abantu baayogedde ebigambo bingi nnyo bingi ddala balina Nakazibwe nga baddidde ebifaananyi bye bibiri nga naye woolabaawo ku screen yo ng'ekimu yeekubye makeup ekirala tekuli ne bagamba naye bannange abakyala kiki kwegamba abamu nga bagamba obasiye y'obona omuntu mulala kwegamba abantu baayogeredde ddala ebigambo bingi nnyo bingi ddala wabula ng'ate abantu kye balina ogenda mu maaso n'okubeera ng'ate bategeera nti omuntu weyeekuba makeup akyuka ye akyuka okitegeera so kati abantu kino tebalina kibeerako nnyo nti ate biki ate biki makeup akyusa bingi omuntu alina embalabe n'azibika omuntu omuddugavu makeup n'amufuula omweru ne zino essimu zaatugira mulimu filters so bannange mwenamwena babadde boogera nti ate bannange oyinza okwanira omukyala ku Facebook olw'okuba olabye ekifaananyi kye obwo buba buzibu bwo gwe wennawenna nga tonna na mukyala soko mu facing ebyo bye mu down kya te biki biki mutubuzaabuza gwe kennyini gw'oli ko obuzibu tokwana muntu gw'olabye bulabi mu bifaananyi wabula taking extra mile sisinkana omuntu oyo olabire eddala afaanana atya wabula gw'ogwa mulavu n'ebifaananyi ate munange oyina kwejjusayi wekka tolina kunenya na muntu oyo gw'ogudde naye mulavu wabula gwe mulagajjavu ogw'otya mulavu n'ebifaananyi n'omuntu nga tonnamulabako so mulekeraawo onenya abantu nti be bakyusa simanga bateekamu filters mu bifaananyi manyanga ate beekuba makeup mwe muyina okubeera nga mufaayo ku bantu ki be mwagala okubeera nga ate mukola ki muyingiza mu bulamu bwammwe so bonna abadde bagenda mu maaso n'okubeera nga ate boogerera Farida Nakazibwe buli mukyala yenna alina okubeera nga ate yeekolako wabula gwe omwami gw'olina okufaayo afaanana atya nga teyeekubye makeup so tolina kuvaayo ate n'otukaabirira nti natomedde n'ebiringa ebyo mukwano gwange so nga ate munange amawulire ge ngenda okubeera nga ate nsembyayo oba kugenda kubeera nga kubuulirira nti bannange bakadaama bannange bahasolazi bannange bannaye mulekeraawo obulogo nina kavidiyo kangenda okubeera nga ate nkupulayingira kagenda kuba katambi
nga mwana muwala alagirira banne ebintu ebyenjawulo. Busimanyanga bosi waganye okusasula, manyanga oyagala kudda wamwe, manyanga oyagala kwongeza musaala, kola bw'oti ne bw'oti. Nga bw'ati abalagirira simanga ddira akapapula wandikako amannya ga bossi bo, kateeka emazzi, simanga mukowola emirundi esatu kolootya. Bannange oyaba Katonda buba bulogo, kuba omwana ono mukavidi yaako yabadde alaga nti Katonda anaakuyambireyo, simanga ate woosaba Katonda. Katonda ni yabagamba nti bamusaba we batyo? Katonda ni yabagamba nti woba onaamusaba olina okuddira erinnya ly'omuntu n'oliwandika kapapula ate n'okateeka mazzi ate n'okolootya? Ani yagamba abantu nti no Katonda bwatyo waakola ebintu bye? Bannange, bannange mwenna abali mu mayumba abakola emirimu egy'enjawulo, buli omu ahasolingiramu ekyo ky'ohasolingiramu. Leka kubuzaabuzibwa bannaye olwa bano abantu ba baliwo, okubeera ng'obulamu bwabwe babutambuliza ku magic. Bannaye Katonda takola we batyo. Omwana oyo yabadde alagirira mbusimanga ate Katonda n'osaba Katonda, Katonda n'akuyambirewo. Katonda ni yabagamba nti akola bw'ati? Bino si bya bwa Katonda. Ebyo si bya bwa Katonda ge mazima. Katonda ensaba fena fena gye tulina omusabamu tukitugimanyi. Omulokole omanye engeri gy'oyina osaba, n'omusiraamu bw'otyo. Gwani yagamba oba mu Bayibuli wakiraba wa, oba mu Kulaani wakiraba otya, wakiraba wa nti ate Katonda n'alagira nti ate ddira erinnya ly'omuntu liwandiike wano ate onsabe? Bannange ebyo tebiriiyo, muleme kubeera ng'ate mubuzaabuzibwa. Ate n'ekirala mikwano gyange, binene ebintu tebikola. Senga buli omu, senga mu kiyumba teri akyakaaba, kubanga bino ebintu nze nsiba ndaba bugundi bungi nnyo nga babusheyalinga ewantu ew'enjawulo. Ng'oli alagirira banne, weesa mudalasini, kozesa omunnyo, kozesa biki, kozesa biki? Bino ebintu tebikola. Senga buli omu ali bulungi. Mulowooza teri muntu ayagala mwongeza musaala? Buli omu ayagala mwongeza omusaala, buli omu ayagala okubeera obulungi, naye lwaki basigala bakyali bubi? Lwa nsonga abantu abamu balema okumanya ki ekyabaleeta, ki kye balina okukola ne badda mu bino, okwesigama ku bino. Simanga njamu, simanga kulu, kozesa omunnyo, nja kozesa budalasini. Binene ebintu mukwano gwange tebikola. Fukamira osabe gwe atannajja mu kiyumba naye ng'olina ekirooto, banga osuubira nti maaso k'onaatambula, osaba Katonda akuyambe osobole okubeera ng'ofuna ewantu ewalungi. Nawe nnagenda mu mulimu egy'enjawulo, kuba buli mulimu gulimu okusoomoozebwa. Yadde nga ate bano abaana abali mu mayumba ba tebasoomoozebwa nnyo olw'ensonga nti yaali awo bakama be baali mutagenda bavaamu paka nga wayiseewo emyaka nga jjiija lyoka abaveemu. Naye bano abali wabweru ajja n'akola n'agenda mbibye, n'ajja n'akola n'agenda mbibye. So bano abaana abali mu mayumba be basinga okufeesinga challenges zisinga obungi. Naye ng'ekyamazima Katonda ye yekka yaakola, yagenda okugayidenga mu buli kimu. Naawe neeyisa oyo byebigenda okukuyamba. Kubanga tulabye abaana bangi nnyo abagenda mu mayumba nga malungi alhamdulillah, naye ate bo empisa zaabwe mbi ne zibajjamu ge mazima, empisa zaabwe mbi ne zibalemesa okukola. Mwalaba ka video k'omwana akali katambula ng'anaaba mu bitundu bye eby'ekyama, amazzi ago n'agakozesa okufumbira babosi be ebyokulya. Bannange bajja kulagirira byonna bye bakulagiridde, abantu abali e Uganda bakulagirira kozesa bino, kozesa ebintu ebyo bigenda kukuleetera obuzibu. Bano abantu balina kamera mu mayumba gaabwe, ojja kweleetera ebizibu. Mwalaba ka video katambula ku Facebook okwo, katambula ng'omwana mazima ddala addira, naye ng'omwana omuntu oyo n'omulaba nga yakola ebyo mu makaago, guyinza mukola otya bannange? Kiki oyinza omukola bana abantu balina emitima emitemo? Gonyeza okubogenda mukwata omutwale ku poliisi omusibe, bo bagenda kukuta tebagenda kuddamu ebyo. So bannange mwegendereze nnyo abantu abalagirira binene ebintu. Abamu balina Uganda eyo gye bakolera bugundi ne babusheyalinga ng'ali Uganda yeetulidde ali mu bibye, n'akusuula mu buzibu. Bano abantu balina kamera ne bakulaba ng'olina ebintu by'ekisiru by'okola, bagenda kuleetera ebizibu. Oba okitegedde? So bannange twesige Katonda, tumanye nti Katonda ye yekka agenda otuyamba mu buli kimu kye tukola. Katonda ng'onoomusaba tewali magic yeetaagisa, tewali guuni nti ate kola kino, ate kola kino, ate kola kiri. Ebyo byonna byonna bye balagirira babalimba. Nze mbagambe singa buli omu ali bulungi, wabula ate bagenda kusuula na busuuzi mu buzibu, oleme okumanya biki by'olina okukola. Owoze kasita nkozesa omunnyo, kasita nkozesa, ojja birinda bikolere emirembe gyonna nga tebikoledde. Manya ki ky'olina okukola, kyusa empisa zo, tegeera bakama abo. Bwe baba bakama abo babi, bagambe bakuzeeyo ku ofiisi. Bwe bagaana, saba obuyambi. Baana bangi kati banunuddwa mayumba gye bali. Tuyina okuyiga okukozesa ku bwongo mikwano gyange. Tuve mu binene ebintu by'okweraguzalaguza, olina nkulagirira kozesa bino. Tebirina kye bigenda kukukolera okuggyako ate okwongera okuwaseninga embeera. Nze kyennyinza okugamba munnaayi. So bakadde amayonna gy'oli, lekera awo ebintu bino ebintu babalimba.
Nze sisubira nti bikola. Ongambo tya nti obudala sini Katonda gwe yatonda nti yagenda okuyamba mu buli mbeera. Ongambo tya nti omunyo just omunyo gwe guno. Gwe senga ensi yonna eri bulungi. Nze kyenyinza okugamba mukwano gwange. Naye omanyi abaana abakaaba. Omanyi abaana abalaajana. Ganabamu kwaba abakaaba oyinza okwesanga bino ebintu babikozesa naye nga byagaana. Nga bagwa mu mayumba mabi ne babalagirira ne babikozesa naye nga byagaana. So kati gwani atakyusa ndowooza yo n'omanya nti ebyo ebintu tebikola n'osala amagezi amalala. Ennyumba weeba mbi giveemu. Weeba bakama abo bakufuukidde ekizibu saba obuyambi ojja kununulwa. Weebaba balungi gwe ate totondawo mbeera totandika ate kukola bya kisirumbu olw'okuba oyagala bakwagala ennyo. Oyagala bakwongeza omusaala n'odda mu kukola eby'ekisiru, enva z'obafumbira oziteekamu amalusu, oziteekamu bikyo bayinaye bannange. Mulimu ebintu nawe ebyokola banno nga naawe okimanyi singa babikola tojja sigala kye kimu. Kati gwe lwaki oba obikola abalala? Lwaki tuba tweteekamu ezo embeera z'okweraguzalaguza ebintu tebikola mikwano gyange? Katonda ye yekka agenda okuyamba. Omusiraamu omanyi engeri gy'olina okusaalamu, gy'olina okusaba eddoboozi, manyi z'olina okusaba, naawe omukatuliki, naawe omulokole, buli omu mu ddiini ye. Weekwase Katonda, kyusa empisa zo, beera mu kujjukujjwawo wonna wonna w'oli nti embeera weeba etabuse ogenda kukola otya. Byebyo bigenda okuyamba, tewali kirala. There is nothing more or less. Katonda manya ky'olina kukola, b'obuddemu webaba bazibu nnyo, beera mu kujjukujju, vaayo funa engeri gy'ogenda okuyambibwamu, noonya amagezi oyambiddwa otya. So toddawo okwetulako nti bakama banga nti munaye baagala kunzita kati kannaabe omunnyo simanga kannaabe biki ate balemeko. Bannaye bajja kukutta, ojja binaaba byonna ddala sini omukozese biki era bakutte. Woba tomanyi kikyakuleeta, weebaka ne bboosi wo, weebaka n'abaana b'ewaka. Webali kukwata bajja kukuta nga tebamanyi n'ebyo nti ate obona wanabyo omunnya ate bajja kukuta weebuuze omunnyo bulijjo gwenkozesa gunnyambye ki. Tewamanya ky'olina kukola weesigamye ku ddogo banno lye bakulagirira ng'ate nalyo terijja kukukolera. Omukazi n'akugambako n'okola kinu nawe nato kwegamba tomanyi kikyakuleeta nga weesigamye ku munnyo simanga gunaakutaasa. Ojja kweleetera obuzibu, bajja kuma omusala gw'ogwo omwezi olw'okuba tolina ky'okola, omunnyo tegujja kukutaasa. Oba otegeezako kitegeera mukwano gwange kye gamba. Kyengezako okugamba manya ki ekyakuleeta, gy'emirimu egyakuleeta, wa w'olina okukoma. Ekyokubiri weekwase Katonda. Ekyokusatu senga Katonda baakusudde mu nnyumba embi. Omanyi mulimu ennyumba gy'ogwamu, abaana ze bagwamu, nga babi tebategeerekeka, kyokka ne bagamba muzizeewo ku ofiisi nakyo nga bakikugamba ne baba nga bakutadde mu buwambe. Abantu nga bw'olina kubeera mu kujjukujju n'ovaayo n'onoonya kati n'osalawo okwetaasa gwe nga gwe nkoze ntya. Baana bangi nnyo bakoze obutambi ne bafuna obuyambi ne banunulwa. Byebyo by'olina okukola otherwise. Ebyo bye babagamba ebyo bajja basula mu buzibu. Bano abantu bwe banaamanya nti olina katemba yonna gw'okola oyo black magic bajja kutuusa ku buzibu, bajja kukutta, bajja kukola ekikyamu tojja kukyagala. Nga kankulekereko kanene akatambi mukwano gwange owulire munnange ono ng'alagirira banne ebintu eby'enjawulo. Ojja tuwulirawo mu comments gwali obikozesezzaako byakkolera. Ye abaffe gwali obiragiriddeko banno. Experience ki gy'olina mu bino ebintu munno kigw'omanyi nga ye yabikozesa ne bimukolera era obulamu bwe ne bukyuka naye nga nze kyennyinza okugamba bino ebintu tebikola Katonda yekka yayinza okubeera ng'akyakuyamba. Sigana ez' omumbejja Aisha Nassolo mbagala nnyo mbagalira ddala abankumira kyakumi na mpeera goodbye for now naye nga tye nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo mangi ddala kale n'olwekyo bambi tosseetuka. Baganda bange mwenna muli mutya? Kansuubira muli bulungi. Buli omu gyakikwasaganyiza mu kiyumba ky'Omuwarabu. Bamikwano eno odi yegenda eri baganda bange buli omu waali baŋŋaanya okungulira tikiti, baŋŋaanya okunziza ku ofiisi, banyimya emmere, mukama wange biki? Funa akapapula oba olupapula olweru owandiikeko amannya g'oyo gwe gw'oyagala akolera ekintu ekyo kuba simanyi kyetaago kyo. Wandiikako emirundi esatu amannya kati tugambe Eva. Osabireko essaala gy'omanyi. Nze nasoma Kulaani alhamdulillah ate ne Bayibuli ngisoma. Lwa nsonga nze Bayibuli ngisoma ngitegeera ey'Oluzungu ne mmanya kyekitegeeza n'ey'Oluganda ne mmanya. Kati ate Kulaani simanyi
najisoma n'esimanyi makulu gaayo, nsoma busomero Waarabu. N'olwekyo buli omu mu ddiini mwansinziza manya nti Katonda asobola. Akapapula ako omala teekako omunnyo, teguliiko nti si suluti oba gwe tufumbisa. Nze nasooka kukozesa gwe tufumbisa era gwe gwannyamba okutuuka wano wendi. Nali njagala kuntwala ku ofiisi era bantwala, naye wandiika amannya g'oyo oyagala kukolera ki. Abaana mugamba tikiti bagala omusasula tikiti, wandiika Eva emirundi esatu njagala tikiti yange kwetoolere ku muntu okunziza e Uganda, ongwe tikiti okunziza e Uganda ng'omunnyo guno wekukwetoolorako ng'ofumba. Oluwadde mbukikola oba kisinzira buli omu ekyumba kyo ekikutwala ate tekiriiko ssaawa. Katonda bw'aba anaakuwa, wallahi talina ssaawa. Abamu batugamba ssaawa 8, abamu 9, naye nze siriiko ssaawa. Nze mmanyi Katonda buli wamu abeerawo. Akapapula wandiika k'amannya, osabe ky'oyagala, Katonda ajja kwanukula. Era ogyenere etugene ku sisitange, Mukama yali ayagala omuvuga akagaali n'atandika n'omumma emmere. Mukwano oba oyagala kuzza ku ofiisi, ekyo ky'oba okola lupapula teekamu omunnyo n'aba, tekiri ku ssaawa. Nze kye mmanyiko okukakafu ate tekuli munnyo, nti si soroti oba ki, nze nakozesa kwetufumbisa. Katonda nannyanukula kuba namwesiga, ne nfuna ennyumba endala nga Mukama wadde ampadde, Mukama wange ampadde. Ngiyita endagamuntu eya munene mu nsi mwendi, nampa ne pasipooti yange n'omusaala gwonna gwe nali mubanja yagumpa kuba nasaba bye njagala. N'ata bulungi n'angamba wassalaama, konze wassalaama. Nfuna ekiyumba ekirala, nfuna olupapula wandiikako amannya g'oyo gw'oyagala akyuse oba kolere ky'oyagala kigende eri buli muntu, bizinensi, mulimu, biki, basajja. Katonda ajja kwanukula ng'omwesize, ng'omwesize.